kuvuga nga bw'ogimanyi yeeyo yeeyo simanyi bw'ogimanyi naye yeeyo yeeyo era yenze yenze chano yeeyo yeeyo so ebyokugira buli ssaawa tweyanjule tweyanjule bebaffe bebaffe ebadde mbateekawo bagwogirabanga ng'ey'omupiira bagwogirabanga ki bagwogirabanga blue movie byonna byonna gweteekawo kyonna ky'oyagala nga bebaffe bebaffe era yenze yenze others I love you so much wherever you are ya enzimugirabanga bwe tugiraba yaman yaman kati oba mbagambe ki waleero mbagambe ki oba munoonyesa mba buvumi buvumi obanzije nga ndi mukambwe obanzije nga ndi ki naye simanyi oba namwe mufunako mu message ewasalimusale wants to see you masoje wasimanyi ani abusindika bujjidde nno mu kaseera akatuufu ng'omusana gwaka nnyo ate nga abaana baddeyo sukulufukuuku mu masomero sale wants to see you sale wants to see you naye ze sale wants to see you lwaki si ajja gyendi lwaki zaalina ogenda If someone wants to see me, should come to me, not me to go again. Now, what to see me again is me to go to find you where you are, when you want to see me. Hey, now, I've seen the conversation, you were Sale. Oh, but now, Sale wants to see you. So, I'm going to move on a message, what Sale wants to see you. My message, I'm going to put it on the phone. Otherwise, I'm going to see you. Agena nafuna ku kasente walio yansindikidawo ka video nga ba TikToka bafuna it's okay people let people get money kitegeera nze sina buzibu nze sina buzibu na muntu yenna afuna sente because mu Uganda muno buli muntu aliwo kuyiya trust me ne gwesiga uyo gwesiganga wesiganga gwe bolowooza naye aliwo kuyiya so nze omuntu yenna ayiza whatever we kasala bange embeera gy'ayiza mwejja muyamba Alhamdulillah simuyina ko buzibu nzo buzibu bwembera nabo sagala nnyo kumpa ya because buli lwompa nkubuuza chompe ekyo kigira ko condition ki because omuntu buli lwakuwa ekintu nga avudde from nowhere natandika Umar Sale want to see you so kan nebuuza nkuze kujina emyaka gyonna lwaki abadde nga tayagala kundaba lwaki ayagala kundaba kati ekyokubiri bwabanga ayagala kundaba ndi wa mugaso kijali Because nze Umar sina kyendi kitegeera wadde ngenda kubeera next president naye sinaba kufuuka basooke balinde efuuke naye kati saa zino nga sinnabeera aba neetaazaaki nze atalina wadde kasaale nti ngenda muyambako kugenda mu nsiko nawo neneebuuza neneebuuza kino kyampitira bwabanga alina kyagala okumpa kigirako conditions ki naazisobola oba sizisobole ekirala ekisemba neneebuuza kirekawo ekitiibwa kyange because omuntu buli lwakuwa ng'avudde from nowhere toyina from nowhere toyina kyewali okozeeko from nowhere awa musooka neneebuuza n'asigaza ekitiibwa nga kyembadde nakyo gyali awo nineekubakubamu neekomekereza nga neebuuza ekyo kyampa kigenda kulastinga kumala bbanga ki bwe kinaggwaawo era n'agenda nampa bwe mbalabalamu ne ndaba ansa nga sizifuna bulungi awo nga nsooka nnindamuko naye era sibeera na kizibu n'oyo agenze ne bamuwa because buli muntu agenda ne bamuwa ekizibu nti nze nga nze mba ndaba nga kyompadde tekijja kumbeesaawo ebbanga lyonna kati waakiri mba nina okuyiiya mbeefuna ekyo ekimbeesaawo okumala ebbanga lyonna naye kino genda ate baba kuwaddeyo simanyi miliyoni mmeka nyingi nno oli ne bwaba kuwadde miliyoni mitwalo ataano mu Uganda gaba mangi naye gagenda kulastinga bbanga ki gazze naki ate ebyo byokumpa sente ate osooka omulise mu kamera ate sooka oba ku recording ate sooka okole kino ate sooka obale ekyokusatu zompadde zivudde wa wate ng'ompadde naye ng'olisa waliwo abakaaba nze mpadde ensanyuse naye ate abakaaba so nze ndowooza mufa ky'okumpa ne bw'oba ng'ogenda kumpa emitwalo abiri ago
emitwala abiri ago soko ogenda ogateeke mu katale engeri gyoli owa wealth creation simanyi wealth creation simanyi bwenaagulanga ennyaanya oba obutungulu nga bya bbeeyi ya wansi gajja kunyamba nnyo because kijja kubeerawo olubeerera danize ogampa ate ne gaba nga ngenda kugulamu just nyaanya bbiri mitwala abiri ng'ogulamu nyaanya bbiri n'obutungulu bubiri ne mukene nga gaweddewo kati mbaafunyeemu ki nze ebibuuzo bye neebuuza naye nga bwe ŋŋambye siina buzibu bwonna abagenda ne mufuna akasente mugende mulye amazima gali ntino mu Uganda okuva waagwaggulu paka ku top buli omu asiba kiwaani gwe bw'oba osibye ekyo kyonna kinywerayo n'olaba nga kyofunye dduka n'ekyo era nze ekiwaani kye nnoonya kiri kimu kyokka kunkwasa ntebe ama lukwagwa si kye tuliko biranga lukwagwa yasajja omwagala nnyo ssebo musajja abaza bamukubanabya ate by the way banaba that's why it's good to be a politician who studied law nti ba politician bano ba lawyer oba ba law makers turned politician oba ba politician turned law makers simanyi whatever it comes first na ye nti abantu bano aba basomako amateeka ne bafuuka bannabyabufuzi oba bannabyabufuzi abamala ne basoma amateeka bazibu nnyo bali so smart era bajja kugaggawalira mu eno gavumenti nga bagiwola kati ngaabo balukwabo they have played politics alanga wawulira nga yeekalakasa ni banage zino sente ezigenda okulima enguudo nsaba palamenti eziyingiremu ojjamwe katonda abasaasire naye ayayayayaya nega ebwekityo bwekibeera mweyagale mulye bulamu mulye bene tukyalinako muzibu muzanye politics wammwe ekintu mukivuge nga bwe mukyagala ffe twakkiriza naffe katulinde ogwaffe omulembe kagujja kujja naye nga nga bwe mbagambye I don't have any problem with whatever does to get a living tozimana mu Uganda buli muntu era gwaddaawo neweesiga munnabyabufuzi yenna nkusaasidde kabeere bbaawo kabeere mukazi wo kabeere ki abanga mu poliisi poliisi kabeere muganda wo naakugamba tugende ku poliisi ogenda kuvaayo mangu teri akulimba n'oku poliisi weesiga mu poliisi poliisi kabeere bbaawo kabeere mukazi wo akulyamu olukwe teri bantu baagalamu banzise banna ate ekyo kisazaamu nina mikwano gyange bapoliisi bangi wamma ekyo kisazaamu kyekyogedde ekyo tabaddeeza badde AI nnaibaana gyange polisi bingi nnyo bannaayo ekyo nedda ate nga bagenda okunyambako okufuna entebe eno ama bakyali banga bali somalia mbaagala nnyo basirikale bange bali e somalia mbaagala nnyo abasirikale bange bali mu america mbaagala nnyo ekintu kino mundabamu esuubi naye alhamdulillah katweteketeke fe tetugenda mu byobululu bino simanyi biki ate obudde tetubuyina nikwena esikenda eri makerere wali kukakuka maini geti wali kageti akatono ebyo ebitooke ebiri awo lwaki tetutandikirawo nga tuyingira ensiku tulumbiwe lisite sikweye esimu tuyimba tukwata ejjambya simanyi mirawo netulumba site sikweye netulumba awo cps yeri tuli kumpi munanga mukwano gwaffe oyo omwogezi yaze omupya naye tategeerekeka tayina tateekamuko bintu bitusanyusa bakomyewe nange nanga byaga tusanyusa nyuma ne bannamawulire nga atleast bokoshoninge nange owota like you are doing an interview an interesting interview naye nokola interview naye ng'olinga akola ku mulimi weebuuza n'ebibuuzo by'omubuuza nga tobiraba olinga akola ku faamu ku mulimi Allah ali so straight tayina mu tateeka muko buli obulimba na osegera interesting alo naga tekanga mu ebintu bili ebilimba osegera interesting nayo no nobuza interview ngo wuli it is history nayo no is very direct babi wine bamukumye sasi hakati ya ofete tumanyi isi saso mabiwundu kati sina bwe nsobola kugamba to baba amukubye na ye tulinde dwaliro enanga waba yakugambye ddanzo okusinziira bwe nalabye kiri ekiwundu solosozi ye yamulumye si solosozi ye yamulumye tekyabadde kiwundu kya sasi nsasi tebali kuba bwe batwadde kiagansi okujjako nga yabadde solosozi that's how enanga is very very good bright
very bright police policeman, very bright. Somebody watch from one of IGP, very very bright and intelligent. Chiche chatu se wawa ah. Abade twabadde ne Bobi Wine twabadde tulihasinga mu bwe wakalulu singa kajja mu 2006 ogwotya kava okola otya as simple as that naye olwo asa zootuwasaba zize twagala ezi asa za intellectuals twetwagala ziri asa zennanga tugende mu show ya leero. Aha, tugenda mu show ya leero na tuyina kadama alajana agamba mukazi yamubbako ebintu naye shana njagala mugiwulira bulungi nyo kyobola bagamba nno tosala gwakawala nga tonawulira gwakalenzi tosala gwakalenzi nga tonawulira gwakawala whatever it is zesimanyi kisooka naye whatever it is comes whatever first naye nze obuvubuka obusiba empale bwebuti ngawo ngawo na mukafaananyi kano sitala nnyo bwesiga obwo bubuwambula obupale obumpimpi n'obujaketi bwebutyo muno bujaketi obuli soko muni buno adinange baleero nenda busatu erikomunibuno nalisa nali nagaana okudda mujambala sebo nenyambala ngenda okugenda wali niye bodaboda sanga bodaboda naye gyayamba mbe nensooka mpita wali ekawempe nengikyusa ate kati naye oba obuvubuka bambala obupalepale bwebuti obwo n'obujaketi obwo sitala nnyo bwagala kabuno obujaketi buno sitala nnyo besiga kasanda obuvubuka nga babaala obupale nga bulinga bwa violeta simanyi violeta wabusibira eno andika naye ngayi wange ono ali mu complaininga agamba n'omukazi yamubbako ebintu njagala owulira bulungi nnyo tujanjinga sitole eno okusinziira bw'ogenda okuwulira omwami ono engeri jayogeramu. Let's go in the show without wasting time. I love you so much. Let's go. Hello. Wanji sewu. Salamu alaikum wa rahmatullah. Alaikum salam wa rahmatullah. Wasizoja sewu. Ulonji sewu wasizota yon sewu. Yolaso yogao kujia mtulo. Uganda wa westema yolaso yogao. Nenda sewu enuzidi sawa tanu za misu. Kupatu wa ingi detuwa wa koze koze. Dazidi sawa tanu za kumacha. Ziripta ziki mamoka kaka mmm esa uya manya na nyu ati walongori ya olori nkuuli dasto amanya nga ze juma nali mpanga lirawo kireka juma choba sefire juma ani sefire juma. Yes, sir. Nabangalira okireka. Okireka kuwe mbulogo manyiwo. Manyiwo, sir. Kakele na mkara wange, bamwita lalui mahali yetu. Yes, sir. Kakulo utakaya, mtani kwa yungu wakambuno, Januari nga tanu, wakati wa tanu, wakati wa tanu le mkara, na kukwezo kama Januari. Kuyomba yomba munga umanye vya mafungo kuyomba tesa mkwa wa sila ndaya tuberezo mcheyo mbaba kwa wabimanyi mbimanyi sebo nengo mchalo yomazile miaka mulana na liye Uganda mbaba wambayi maganda le wambayi lenga sile langa wawo mbutongo lenga umanye vya chunga kuyo mkazi mcheyi ya mcheyi ya muno yese nengo omayina mwabana. Lwaki boss? Kuba ebigendererwa ebyaleeta. Tasobola nabituuka nako. Olwoyo omukazi. Wajja ddi? E Dubai wagenda ddi? Dubai najja mwezi gwa mwenda nga 2025. 2025.
muganda wali Dubai namuko ekisoka namuko lila bizwe ya chips ya wembole atikira wo chips wali wo mulala lemu sengula lemu jambu mwe kato swa lemu tete chileka edana we chileka jina ho kuja namuta suri la lezi mweleze zo uyambi katiaba ya unangama leji mengeli jogeze Dubai okola na nikangole nga mtende nga kasezi tuweko leche kukola mu oluvanyuma kiru mitwala ebiri ebiri mwezi lunaku mwaka nga kuno lunaku ebiri mwezi lunaku nga ba mwa kumbasi mwa mwaka wala kumaka nga kuno lunaku awaye ebiri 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 katika ilo leche wakati ya mtwala mtwala lenga chili mwe mirundi ebiri lomo uyo mkumu gwari gwangi zi ya mugamba ingile chili leche mirundi emeka ebiri zemba kuya kaseli nga kuweleza lote kayo kuri namba yo lote kayo kuri namba yayo sitageza je mitwale ena ya yaina ngo kwayo emi ukubukibina buri runako ya ngalenga kino ngakile sewa ka namba ziri bile ngazanja uno ngakulike iyo ne yi ye namba ya toka na kula tela ngajuma na fiyese leo tere ko ko kaila mukano ngape awo yali asikile chips abita tata ema ya sikile huko mfrijie mwana mekwa kwenye hizi zi uwa mutai musonda uwa mutai ya mbande ustaba tunguru wa mfriji na mtama asikina uzi kiyo ya kutende kafika tuse waka kwenye loo ya mfriji tungure mfriji na mali ze sana mkazi tuno ya ukula ukula le tungura mfriji mumiti papu le mkwa nungu wa sejata ya jimu kwa jire ete waka mfriji kwa ujimule mtu wa mchenda omulundi ogwo ka sente zaali zaawe okufuna mu kibiira laba ngasigaziza omulundi gumu ogugwe mu kibiira omulundi omulala omusigale ku mitipaako netujja nga muweereza sente meseji zonna zirina misauma neyogerako si mulimba meseji ezi zonna zirina ojja zimperezaako ko meseji ezo nga tina n'akawunti mu sente zaawe akaunti ngeri joint account obanga ya kumwe mumwe ya jigulao ye ya jigulao na munga magula wako itegeza nga aina akaunti singa mwina hello anga aina akaunti ni mumwe ya ndi lenga zi ya jimunga magula wako jimunga wako lakini ya gara bwala nga siye zile milioni ebi sayi nile sayi tongele zaate zangele tugule chaka hata ujena jisi lingako direct sezo mwuroni kwa alivu jari ya besalo vati ya mwene taano kati yendo laba nga vancha jinga zave ilo kusilika kwa kaunti vancha jiwa ilo kusilikira iji kusilwa kula ili ye nga vancha jiwa kilaba kati nga nga bizu sezo zela iji zibante ma nemu kamo mali katilika nga kusimu yo nga mga kati kwezo sente hata kemi kwa lona kumireta hizi kwa lika kwa kwangu hizi anko zita kota kula kwa hile hizi mikini kinte la kone mchivi ina bebi cho nga kwe tiza ye kwa kufuna kwa mchivi ina mnetu janga tuchikola mnetu janga tuchikola tuchikola mbaka le mungu wako na angena kwa uje wabe wabanga we gena maso aha katulukutu wali ogudde wa account obo sindika ko sente mulanga sindika sente sindika sente sindika sente kati tuka mu januari abulle yo laba zizi kidaga kula duka 7 million
kuzo kwa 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 milioni mbili kwa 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 milioni mbili zange ndia kwa kwa milioni ya mtu kwa hizo kwa mga baa hali yetu ente zunga tani kwa ziteleka ente zari za mbula kwa kwa shikuma tu ina mkwa nga kwa mga nga kwa mga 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 abalambu ze kata ela ze kata kwa kubili ya mungu jinga mokili seo na ureta mita umwa wa mkazi yecha angira o mkazi nata niko yombazi la kwa mnofisi sima kwe ya nabe la kukubo kata zidi kili si Allah afsa alfadira mita umwa wa mkazi ya mkazi ya seji umwa jata umwa kwa hiyo just from nowhere na tani kukuvumea bwato just from nowhere just kwa kukukanya kuchifu chimu mugula taka o wakola duka nzenga idea ya mugula taka mwote chingele ya kapeti nzezo sende ye nga zile shuozi chikia from nowhere ayangala duka na mga mezuka le milioni ya tani lige ya kukola ola seji jitwa mbula seji kwa mbula chile kamungo la mbule vipi la mwisa wa wajele Dubai kwa kusentebe mwujima kwa kusentebe kase kusentebe kwa kusentebe kwa lana zali sente zange huyo zange na pange nyumba yange mwulichimu mwujumba nga mwichili mwulichimu kwa natu kama hili nyumbo jala kwe uya mwisa wa omukazi okuba kono nila kule nyili nila kuna haba kasa lako na kitu kazi ndike mama je mkazi wa yadani kila mkazi la mbuma ze kwe business kwe kila kulako na kwa business kwe kila kwa saving mituwa lisa kukwena kwa nchima ni duka ni uka merebi ule tatuwa na saving mituwa lisa ndi kwa mbuku ilani elia duka tasawala na kusaving mituwa lisa ulunako kila ba ya mbuma ajogele zuma kwa ita umano usazi kwa zimba kamele ula ayambo yote ngo kuba ko lo lo pake tawe yo yo meza nawo ito tabo tu tala mela ba jina liko zito kongea na ikata uya biyeze nga blocking kasta uya biyeze nga blocking afune ku TikTok ko zila swatbe Allah chichi agenda ku TikTok kwa account hiyo oba ye ya kula videos ku account hiyo kwa account ye akola videos kwa account ye mwe videos zo zina koko vile hiyo zina ujazi mpereza koko kwa video nga kufuma iya ya zilina ujazi kuweleza mtaka senyavu sima hili chivichi nga kina vee Uganda uja ngele mwana jia tobo mazi ya kukuli ya mazi maguli chimu yola ya ngele kukuli ilo kwe kwa hapa ngobi mai nga kina vee Uganda utu kechisele sila atero mbe mga tali tobi kwa kwa yanto ali alaite nga ya miezi mwela kumwaka ngamba ah mpanga dele uchalo emiaka mlano mwana atubuli zari kechi zivu kwa hiyo yari kechi zivu misi tauma wa chito kutila kuno mwala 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 mwenja mbani na zari ro mwana okweche kingo wa wasi goza ugwata zara so ni ndo kujia mwaru ngaji mwari yu zize zize kwa hiyo na wata njama zara shenge nga yetu kaze musente nyi misa mwakate kwa musente nyi okuwa ngano musemi yaka mlana batu lindese sente zilateka mko uyo mwala ukuno nyeza zibure taka lo zima na yumbe yeri sengeri kato wakuliko le zilo lo jiseleka na igwa loku kwa lo yingira olo sende mwali nga mbuziteka mbasa wa baganda mwa pasta wa mochi nga mba no nga muno nyeza we dagaliri okuwa kandi na yu nzimu sila mna kukua sikili za mketu ya wata wa baganda na ngamba eka nisi le mba leo wabu kwenye jola ka nga mbituko kuruo gena lezi siri mungu ya wata wa baganda kujia asu na tawa baganda wa nwa mana basa wa bakabu kuhu kwa kwa yusipaye kwa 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 temwage nda kumbuli na Eduardo li haba kazi niliri ya wawo evu kota au manji vukoto awawawawo nisa genda tuwa genda kuli ya wali ya wale liri wale gari batu na mimi gara
waliwo eddagala eriwakazi waliwo eddagala lirawo lyebateekamu implants simanyi abakazi abatanaba lyebateekamu amagi mu bantu mu bakazi ne bazaaza abaana awo ebukota awo halo boss sebo nti kati bwamala okubulookinga n'akuvuma ki ekyabaddewo ki ekyagenze mu maaso nti bwamala okuvuma ki ekyabaddewo ki ekyagenze mu maaso azaavu ebbanga ddene yafuna omusajja yawasiza omusajja mu nyumba oziyo zonna nzirina mikwano gye nga gimubuuza nga akigamba ye takimanyi nti baabuulira baŋŋamba ne olyo baziko walingira anti ojja binsindikirako nze mbeere n'obujulizi obumala mbeera kireka naye wali navaawo dda ku ssomero vaawo dda bayongeza ennyumba ne batugamba tuveewo navaawo dda neeyongerayoko mu maaso si byangu beyatuuka nga anaatera owezaawo omwaka enjogera n'ekyuka oddamu nga waayagala musaba ssente takuwa amala emyezi nga tampa ssente omugamba ssente munnange babanja ennyumba ne bwe baatuukaawo nga batugambye nveewo bongeza ennyumba balabika baali baagala gaziya ssomero kuba fenafena baatugobayo kati ne mugamba n'agamba sirina ssente naye omuntu okulimbanga sirina ssente naye tetenkanya enzizo n'omuweereza nga tebannansasula sirina kyakulya n'otetenkanya n'omuweereza sikkomaku ekyo kyokka n'atuuka ekiseera enjogera n'ekyuka lwatuuka ng'agamba lwatuuka mba ndi awo kawabaawo ankubira mu kyalo nga muzimbye bubi wano nga muyiye bubi matiriyo nga mwanefuula abimanyiiko kuba oli yali mulamu wange nga akimanyi mbimanyiiko okumubuuza naye yiyo ngamba tofuna ssente ate ng'oli kuzimba bikibiki ngamba buli kyenyina okukola nyina kikugamba eereredde ng'ayogera bubi atuuka kira nkusindikirako ebyo buba kyukanga atuuka naŋŋamba atuuka ngamugambako ennyo ng'ayogera bubi bingi naye bimu kati nabyerabira kati nemubuloke nga kusimu yange teeke nga ize kati naweereza mukwano gwange emesaji namugamba oyo mukwano gwo talowooza mbadde mwagala esimwagalangako kati oyo gwe sitalinaamu wadde omulema n'okumwagala mbadde muyamba buyambi ayaja tinakaaba nakogga infacti akogga nga nemaana ekiteeke nga ze nenfuna nembeera nenkola ssente mugamba kale atuuka n'agamba ayagala bintu gabate ebintu tebyali byangu kati saawa zino ki ekiriwo saawa zino yanziba ssente yawasiza omusajja mu nyumba yange ssente zange yazijjayo n'agula poloti nakifuma nga teriko linnya lyange miliyoni ziri mu mutwalo bankaago oba mu mutwalo ataano n'ekirala
Kati jemwagenda ngo ku testing okuzala kiki yabakugamba ngati no buzibu buli kuki ogikoga testing abakugamba amajingi mato singasobola kusupportinga sperm kubanga lisobola okukomenga omuki omwana kyetagisa mu kusenza okugula fertilizer ani amajige nga mato amajige simanyi banga ali gakola simanyi gakola ngatya yamba musikani nga beetagisa mukakatene mugamba okoleka ekintu kasoka omuyinza okwoleza ekibaza nokufuna eyo ansa ngolege ntandisa okugula kubina ebyokujja ebweru nomugamba kasikeende nkole kasita myaka ebiri nkoleki nkomeo nense omapatensi tukoleza ekyo kitikazi wasiza omusajja mu nyumba bisauma enyumba yange nabuyama yambuluka anfume kati omwaka mulamba abasomera benagezaku okutumayo yabakuma buvumi kati nawo ayina kweyagambye juma yange na mwezi gwa mwenda ekimanya anaatera okudda naye akola ensasajjo ddagala nkoleza ekatika wanombewo obuzeeka bukyali asenguke mwali mupangisa Mukogera mu bamanyi gyendi abagamba naye kibina kyemuwa naye ate ayagala kudduka kati aliduka adduka ki kati omusajja yabeera mu nju yo ayina be yalabyeko abamulabyeko ng'omusajja ali mu nju bulungi nnyo naye kennyini akyongera mu fumbo yafuna ngwe yafuna amufaako amulabirira amugula enkota z'amatooke mu nyumba yange musente zange muntuyo zange amubeererawo eweetagisa emitwalo abiri agamuwa akizakulayira abeeyala kutendeyo ku ddungu kuno omusajja yeebake mu matuuka gange obuliri bwange kwegadangira mukazi wange yatembye n'omusana gwonjoca mukazi ye kati bamuliya bulungi nnyo tomati kaka tchinjaga misambolo yako oyagala kuyambe ntya njagala mpe bintu byange bisatu nje njagala njagala mpe milioni zange zinasobola zida kwa akaunti ampe bintu byange ebyomunju omusajja amujje ku zero nga zenamujja ku zero agule esowaani ekikopo nga ze wenabigula ampe ne bizinesi yange ya chips ginamukolera nga akyali e Uganda kuba ebizinesi yava mu ntuyo zange ajja kugamba nti ebizinesi yagikola nga ali mu daling eyo daling ogiyingira zaali sente zange gaali n'amagezi gange yatunda wako okumala emyezi ngaena nga takola nga ndaba mmenye okuba n'omukazi atakola nali nkola kireka wasozi mu supermarket mba ngenze mu daling okugula emmere gitatugula emmere esangayo omukwano gwange bamuyita mizaya ne mugamba mizaya osobola okupulirakuwala ekirimu neleeta mukazi wange naŋŋamba ajja kukwyita mpe namba y'essimu olunaku lwe lwatuuka mizaya naŋŋamba naye nkwata oyo omukyala nga baagala okukebera apatitis omusajjafe baagala ebbaluwa ya chairman zaali sente zange zenakozesa okumutwala omukebera n'ebbaluwa ya chairman naayingira nate nkukola mu ddaali ngaamagezi gange nakuŋŋanyayo obusente nakuŋŋanyayo obusente bwe yakuŋŋanyayo naŋŋaa nenkulya mu ddaali ng'ekikuba mbalinungizibwa mbadde nsaba ntuuse omulimu nkole ekipusi ne mugaka tekirinaku naaleka akasente ke yakolewa mu ddaali ne mwongerezaako n'atandika kipusi ebintu bye yatandikirako yatandika nasingire flying pan n'amaano nagero ve uganda nga nagero ve uganda nga mutandi kuwuma ngaakozesa amasanyalazi sente zange ekitegeera ne sente zagula mashini zaava waffe mu kyalo olw'entoozi zaffe mashini yasooka nali nve uganda ne mugulya mashini ennene saawa zino gyakozesa eyo disipule ekimeeza biki byonna gwali mudaala gwange gwa capati nazigula mu sente zange nangena kola mudaala gwa capati naayogera bingi bingi omwana ajja kutawanja capati tekuliko sente biki bikinze bimpe yalina okumumezaako mutini bwatu bwe yali akolerako nemugaa ekiri fayi bitwale kuba ndaala n'ebintu bya bbeeyi n'omwana talali omwana w'omulabiri omusuza
nateka wechi meza chichiro yu jatanga yu meza lizibu echito nole echilene echilene chanji zisikule mbangu yu ngalitu wangu yu na janji na gula teki namba na gula kudala mulamba kukuhulu kati nasali kukula nasali kukula mbiznes yangu nungu tuka kuwembule nungu zaba tuka wakula batu manigula kakati yo mwala omwalo na yo okumufuna wa mufuna otya omwalo mufuna kwa hitu kula mwafi lisele mwujo kila fisele kwa hitu mwusha lelecha alipo chimani mwili kumileta na kutamu zala yutu gende yutu kutamu za promosho ni kakati yutu nga mwuzale mwende nga zesi mwuri la kule mbira bako mkulu kakita nita okusa nani kukwa nani kukwa nani kukwa nani kukwa nani kukwa nenda atuwe ni baganda ni nao maja mwana bata uri na wangu wa chirinzi murumu kwa ya gatu waneo ya wangu wa gatu wanomu kati mwune na jafumbe wa namureka mnyuma mwachori achori quarters kukuri ya mwenye weta umba achori quarters achori quarters yes na namureka mnyuma nange nga nile ya nze nga sula mshogere nina ziange jensula nyuma ya liya mituwa lumunana na masanyaze wiki ngegwe la mituwa lumunana nenda yei mwachori mwafi nyuma ya liya mituwa lumunana na atenga emoto kezununo kumwa kujia kumwe epaki nga ukuwe mbole kite yeza serengi sabi gire ukujia kuti kumotoka kuna mwuri mkuhulida kati nga atenza ukujia kumotoka liye nteka mwa takito vapicho kugebo yongere de mkakule ukujia ukuwe mbole na ngamba ono mwunange ya kumbiba atenge nyumba jori mwe ya beyo teka mwne transport la chukutu utano veyo no jita walelo mwane walelo nitubida wanofi na tuli seunuka na ngamba chirika yu wala isi inabi nitubingi by then ya kwa takwa tawa hundu wangu hundu wangu mbubu ka lezi ya nitani kukumera na yu nitubida kwa sile nyumba jesutula mwe ya chaka nganoro jiru achivyo mna achivao nga sile sule mitu walelo goa sengu kanove uono ugende uwe aha ze ya sengu kaneze wange lengende uwe luwa chichari uwe chiki kwa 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 kati nga wotita niko vila babi tige na kuka double transport ye yonge leko kukubanga tupe na tuja ate ngeno ya laisi kuhu kwa tuwa tuno ya chalanga baji angwe ni ya laisi kakati tuina bintu vinji ne mveri ne zijamu nije titu wa wamu nyonyo ne mujamu mamala ne mujamu titu wa wamu ne mutu wala mkatoji banda aunga motote kati mwiyange kari hivye awetwa kati wemotete mba kwa nari wali nga sisi nga prauli kikiriti nga umani abantu moku mizika kikiriti nga mtero mpita mwoni kwa nga waga mbono ya fumbro mnyumba kano ye nyumba wano tuve mwaga le nyumba mwala ya watu wa mwlezi mnyumba mwela suwa ne muganda uwa iba ya nako ita muganda we lula wanga sisi nga mnoni ne mga hawa ntuve u neno nyasente mkubilide ne mfune nyumbe mbanda kituwalo mwunana le mujao le mpete mbanda awe natani kina masaga ya nitaliko mwurele tu yangye mwujo le tunge na voice tuyo le tunge na voice tuyo pako tosa le mwukwe la mwukwe la mwukwe la frati kwe la mwutu usiza mbade kugamba icho mwala mwena zala mwunga tulo ya mwunga tulo kwa zala kumanya ichito tuko la staru ya mwunga tuye pia mwuko kukusente sente ne mwunga tukule yuko kusaru na mwunga tuja mtipe kaya jia kano jine mwela ndaba tilti muka vrungi na wenda gara kubele ya tuko la saru uli mtiganda kutuko la saru uli yeyo kati leto nge wakapa ijele tuwe na mulu yombo mwana ya kulabi uli waze na mpilzi aka uli waze na mpilzi aka ne mungu mzo kabila jani tuko wana ya tuko la kishiriti kishiriti zara na mga mwuzi wa mwana kishi na mga mwaka mwuma tuja kuno mwuzi tuja kuno mwana vila mungu mwuzi mwana leo mwana ono na kumali leo kude yezo kumanzari kubuti kubuzivu kandabe kumanzari kubuzivu kumanzari kubuzivu mwana abeli mwote angelano yechi angelano yeza liwa lali mwana
gamba mama infact ndi na jaji kuweleza nako. Ngoja jaji impeleza. Mm. Ngala. Mm. Sasa ile gamba akakaje. Ndio mwana mwana yambala onongola la kulipi yangu. Mwezi kumwe mwana ngapulende holu kuto. Na mko na faida zenu kutaanza na ngala kutaanza ya kunena sende. Na ile mwana mwana ina pesa sana. Na jaji tendera. Mwana baji mwana si wayeze. Ndio wali demoro kule mgama. Ndio mwana kwa mwana ngatwagala kumayali ali pechi. Kumbo tumeze zisa kemi ya kwa kakee tano kumusangu kutu lakazali nunga wazali kwa hichi zivu na hichi nungi kasato chizuli katibuwa ilu kwa hichi zivu kashitugila nungi za dara nga tumanyi chizuwa wachiri kwa hizi kwa hizi janja vangu lenga se tumanyi chizuli omwala ya chizula di ntino ufunyo mwalu umulala ya chizula nga ya wakamufu nanga ya kamalo kuhu nga lirubuto ya chizula mwala nga lirubuto ngo chali Uganda era ita ukusaluli na mukanga yo nile ndabanga chinti na kuzisichiro ni kato mwa kwa yari akura na hata niko zitowa kwa yari yari akura le mukanga siliza mchidanda nenga mwa saluli umuona ulu wajiwano mwe kuzi mwenga kusezi kato mwa nga jokta nabela oko kati yenga ye one waka alia na ngamba watiko mkazi mwati mkaluli ya watiko mkazi mga agiti kakoteka mkazi mstaluli kwa kusaluli agena ona atula wale ukatizi agena na akura ki na alabako nama mkazi wumo jeo saluri inakura na kwato mwala ni mtuwale wase kusoga wase nga wangi kuna mnumbi mnumbi nga zali lejo luto wale luchari wale la mnyeti mnyeta atenga nangu kani seo kukubaa nkambu kwevi yoku jari kani seo jira jira na soka kukampani yeyo wale kampani yeyo kwa jika KHM ya so visa wakati saluni nesigala umwala na ajile kawo kumali ya kundama ya pato mwangu ya pata saluni na ate kawo mkazi saluni lebe ila wuko kumale mieze mishengiza saluni lenda mwame ekoloje unavuluni na ngamba saluni nesigia tuwa kuta mbuzare singongeze tutasule wechipo tutasule wukusula tutasule ne saluni saluni tujitunde mitama saluni tuwajitunda noyo mchala tuwajiguza na afane chiza alia ukuwembo ne kutunda saluni kile kile saluni ya mkazi la jimu jamu ajato kaye kwa sege kati ono ye yadayo msaluni aa ono hadi yetu ono guwafunyi solubutu ono guwafunyi solubutu na butu wala mchala agenda zale tiyadda msaluni paka na kati yadda anga ya zalo chali Uganda oba ya zalo redo lieli ya zala nchali Uganda loyo hali yeti mwenyini omwana na amulaba nako na mwekubato wande na mchalo okulia jizi omwala nga jari tengana ngamba aante wala walaba nge jeje nanda wala walaba nge kati ono na hira hali ono achari mchalo ono achari mchalo paka na kati ono ya achari mchalo etegezo inaba chala waziri mwakwezi inaba chala mbali inaba chala waziri mwakwezi jiva mtu wali okay mufuzo bade nabachala babiri ono mulabirira no ono go wateka mchalo mulabirira aho deli la ye mulabirira okay kakati chembuza nga sina bagenda wala eno DPU wajichusa di nga mmazo chankala no oba wajichusa di mabega okukwata ono kumuteka ku DP eno DP la kajichusa nakalisho za ngono lele mpui dama ya kumbi zwa na mpui nga kuwa lizelika mutajangwa chitoneso yuwa ya liko ochi kudipi kwa liko ochi because ti nzo kuwa na chochi umanyito sobo la kuwa tamu kazi muja no muteka kudipi ngo mlala tomu tade kuchipa chila gano uligo singo kwa gala tajuki na uligo inamu umana nzo kuwa wina jidubai nzo lipi ya ngea ite gila kutipala nchamu kazi yela uteka kwa moto ka uteka kwa uze uteka kwa mifana ya zivichi nga zikulipia era jang ya teya na nyo nteka kukulipia na mga zilipia nteka kumu kazi ili mwako mwaka mwena mara na ye nga kulipia nteka kutonye kumu kazi ye na yula siya kate mwetu mwena mchalo hali ya hili ya mchalo kujizi nituri ya sayla hili siteke za nabe Uganda hali ya tingachimai lelo mkazo woku hili lalo mwana kwa lelo mwana ya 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 mwana
era mwabigonjola ebyokuwasa ebyokufuna omuwala omulala n'omugyamu luto mwabigonjola ne mumuvinga on webale nnyo era nga yemba ngenda mu kyalo apaleseera ngamba ngenda oguleko sambule oguleko sukaali ogule eno omwana obugoye oyo hari etimu yini yapaleseezi ezatayiriza omwana wala ngenda mu kyalo nga ngezere sente n'otukeyo tengana ngamba omwana mutayirise ekibiki omwana yakutusa ekirira ate nga sirinawo ne mukubye kyamugamba abi etowoyina waawo mitwala ebiri giteleko ku simu nambuuza gyaki ne muzaala ajja kunyonyola nambuuza gyaki kitegeera nomugamba zinteereko nazinteerako bwazinteerako nenkuma ne muga natayiriza mutabaliiwo nga muyitira mutabaliiwo nangamba okso kiri fayini nabo ngala ngasonga y'omukyala twagigonjola nga ye yakkiriza nangamba kiri fayini kiina buzibu kwagagulyano mwanange obugoyi kati kyembuuza ekirala kyembuuza ekirala byonna byonna bwe bibeerawo ko yina omuntu ani gwe wasindikayo gwe yavuma gwe wasindikayo agenda ayogereko oko naye nasindikayo omukwano gwange bamwyita jako yali family friend waffe nga jaka amali jaka nange jaka amali jaka yatusengula watera kyetwagala ogula jaka yatuleetera friji yaleeta friji ne mu nyumba nga y'omuntu atwanguyira tegera kakati ndeeta awo ntandika okuwulira olugamba bantu baŋŋamba juma nno aliyeta era omusajja gwaleeta makaago aliyeta era omusajja gwaleeta mu makaago nganda wevuma ku tiktok biyitiridde yali akosingayo ku peji era efaanani eru gyasigalamu bino ebyali vidiyo zeyakolanga ng'ali mu nju ojja kuweeza vidiyo ojja bbirako ojja bimpeezako because nze siri ku tiktok ojja bidawunloading obimpeeko ndawunlinga mukuweereza naye mukugamba munange nze ompoma ate ngaafuna essimu endala essimu gyenkozesa awuliza audio omwana agibuloke awuliza audio omwana agibuloke namugamba nzijirako okupeejiyo kuba oli mukunswaza onasaza paka ddi naye omugamba nange jangu twogere butimu bwagawa omuwala nga ndaba waliyo sente zange nga sobola kivangu mangu bwente ngaomuwala anvuma mbuuza bw'osindikayo mukwano gwe yeyo yagamba ki mukwano gwo yamugamba juma wantayinawo kiki juma namuta kowaja leso iwe kila kyemwagaza bikiriki yakalanga juma ebintu mukazi mukambwe ensonga zo zinawo nyeza zitandika okugjako ngaokute kubo n'okomawo osobola okulala kuzira namugamba nti ddaddi kati weyamugamba nti alina omusajja mu nyumba nemugamba nange oba olina omusajja mu nyumba mumpe ebintu byange mugere mumasoleki ne musajjawo teyakola omukyalo oyo yabakengera bugoye nabugatonabu nakubira mamange simu namugamba kuba naye naleekawo empapula zangeesi zange ebikibiki nga naleeta ebintu mumaka gange nga omuntu yajja okukola omale okomewo namugamba oba tozino nabintu byamutabayiwange nabisula mutoyo bambyoke mamange mukyalo ogwa mamange yafanzalira ddala muganda wa mama namugamba oba tozino nabintu byamutabayiwo ngenda kubyoja lwakola ekintu ekyo lwaki ngalaabe kukaluubiriza engoye z'omusajja obeera mu nyumba ate nga naye alinamu omusajja okiraba anti ayagala kweyambulula ddala obeere nga tolina nsonga lwaki oddayo weebale nnyo mubintu byonabyonabyona yamugamba kuba namugamba mube bintu byange era mamange yali akubatwala abaana ku ssomero eyo ntebe namugamba tobyokya nga tuya mutabani wange wabula bwenabazze mu tawuni wiiki ejjanzijeyo kuzaya abaana ku ssomero njayitiraawo ekireka ojja obintu sikikazi era mama we yali ava ku ssomero yamukubira essimu n'aleeta ebintu byange mu kiseera kikampala egaalya imagine yabireeta muka kampala aganye mukampala aganye nabiwa mamange mutaka mamange namugamba naye muwala ekintu kyokola sikirungi ekintu kyokola sikirungi kijja kuleetera obuzibu atwale kukubuli n'omusajja akusigula mamazi sirina musajja mamazi sirina musajja mutabayiwozi naye byaggwa sira kingata naye mama namugamba ebintu byokola no byandikuleetera obuzibu mama yanga abwazi bwe yamugamba byeri ebintu byetakyalina wange ekintu kyonna namugamba omuntu gwangazi naye emyaka munaana
yagenda nakukola abadde akulabirira omwaka mulamba byebino ebintu byosobola okumuwa ku maali yona yona gyemukoze naye yamugamba nabakungira ebintu nebamutwala mukyalo akoleegazanya bulungi lewo nemukozesemu endala okugamba munanga lwaki omusajja gutomesoyiwa sinafumbira lero omusajja nateeka omusajja ku dipi omusajja mwera ajja kuwoleza ekibala nyinki bwateeka ku dipi amuteeka ku dipi era yebbaawe abantu bona kati bamumali kakati gwe omubanja ki exactly saawa zino omubanja ekisooka njagala ebintu byange ebyomunju ebintu byali bibalirwamu ki because bwongamba ebintu byomunju kitegeeza ebintu kintu kigazi munju oyagalamu ki nakinaki munju njagalamu entebe zange zetwatuuka ezo ezirimu njagalamu fridge eriko sente zange fridge njagala emmeeza mwalimu emmeeza yange yagula ekitanda n'emifaliso ebiri sideboard tv ne woofer nalekamu ne carpet ekitali ku ekyo ebyo si byange bw'osangamu bisamola ekintu kyonna nga tekiri nga si tv si woofer si mmeeza eyagula si sideboard si ntebe emyufu zengeno okuweereza ojja ziraba nga si fridge anti kakati kyenjagala okubuuza ng'ebintu ebyo nga because ayinza okubuuza kiki ekiraga nti nno bibye nga kiki ekiraga nti nno bibyo ebintu byetwawangula nga ndi ene Dubai nno netuteeka munju twateekamu ebintu bibiri twateekamu fridge n'entebe nze sirina lisiti kwoleso nga saali uganda wabula nina messages za sente nga atebika ku namba ye yalina lisiti ngeri mumanya ge ofuna bulungi nze nina message ziri mumanya ge yamuweereza sente okugula ebyo ebintu ye yalina lisiti eyagula ebyo ebintu ngeri mumanya ge ebintu ebyo tv ogambye tv fridge tv fridge entebe woofer emmeeza ekitanda n'emifaliso ebiri ne sideboard ne carpet tv ya size ki hivi kalika 17 inches wupa ya mzindalo kusatu ekitana chiri ziki ekitana chali 4 ebera 4 by 6 4 by 6 over 6 by 4 ya 6 by 4 6 by 4 4 by 6 kaba katini nyo ekitanda mwalimu sideboard neyo fridge mpamvu ebyo ebyomunju ebirala ebibiri njagala nti bizinesi yawe ebizinesi nabijja muntu yo zange nokwadde kuliko sente ze ku bizinesi ajja kikugamba ngakola mudaali eyo nayenange kuliko sente zange n'emiliyoni zange ebiri zenamuweereza okuteeka ku akawunti tugula ettaka okumanya muwala mubbi lwettaka yamala n'aligula nakikuma yayigula emiliyoni bbiri mu mitwalo oba ataano ng'otumaze kyankalana yagendayo sente zitegeeza yazijjayo ye n'agenda n'aligula sente yazijja n'agenda n'aligula nagiwulidde mu mikwano gyaffe ola omukwano gwaffe gwayumya naye alowooza zitayumya naawe nangamba juma ettaka lyogamba kale tiyaggyayo sente n'agenda n'agula ettaka n'ebiri mu manya ge gwe toliiko gwe kwa akawunti wali omuterereko sente emeka z'omubanja kwa akawunti okusindika direct kwa akawunti nasindika emitwalo abiri mu etaano nasindika direct kwa akawunti sente ezaddako ezaddirira nga nsindika ku ssimu ye nemugamba nsindika emitwalo asatu ntiye toake emitwalo kumi n'etaano oginsere ku akawunti ezisigadde zikuyambe nsindika emitwalo ana tolako sente bwezizi ozitege ku akawunti nga nze nezigenda ku akawunti nezigatta kati ngamba ku sente z'ettaka ze yagulamu ettaka omubanja yako mmeka ku sente z'ettaka ku sente z'ettaka kuba ettaka yaligula emiliyoni bbiri mu mitwalo nkaaga banteeka emiliyoni emu n'ekitundu kuba kimanyi kuliza okuba kuliko ezize nga yagattaka jagattaka nagattako nange bikibiki
tegera kati ya mwako mwokogira na inga agamba chi nako mwokogira na inga agamba ya fumbi wa mweso nyo nyinga ya fumbi wa mwonji uyo ya fumbi wa mwonji uyo yange ilo mtaji ali mwonji uyo yange omusajja oyo gwe walaba ku dipi wali wamulabako okedda omutino oba yali mukwano gwe oba yali wali wamulabako oku naye edda oba mupya mu maaso go mulabangako mupya mu maaso gange mupya naye ne mukwano gye sijuma ebamubuuza ku juma sijuma twatika twayawukanani n'omusajja andalirira obyongera zikuweereza afaako omusajja mupya simulabangako soko mperezeko ebintu ebyo mbeke nanye de ningenda kubuulira kye tugenda okukola bimpereza wano kwa WhatsApp bujuli zibo na woyina kale ambikuwele zikati ok omwami yoyonga bwa yogede era mumuli denga agamba mukazi namba mbili gwe yateka ku DP era kitufu mukazi namba mbili yoyo era ngeche chifana nye edita wange chakutele decho weda chakula ngecha mukazi namba mbili era chechiri ku DP yomwami na ye mazima ddala ngo inaba kazi babiri lwaki oteka ko mu kudipi ekyo kubiri gwe kadama toyi sagara kwa sadinya lya kadama na yego omusajja toyi tunafuna na busobozi bugula ntebe mu nyumba ntino wetegele ekyo kyo kwasiza bakazi na babiri ekyo kusabana yina esobi ogama tosmanyi bonagena nefunyisa omuwalo olubuto because mukazi wange nalinda banga njaga testing oba tazala ndoza excuse ye kadiye nyo basajia tufuneke excuse ndala ye kadiye katine mukazi wuna ye wagama no nalindo uza bawa ni atazala ngende testige ke weru ndabe atazala how will you feel so if you say that this thing the way you want to be treated is the way you should treat another person teri yoteka mu bitabo byonna erigamba mbu omusajja alina kwenda omukazi talina kwenda mbu omusajja yalina ozaala ebbali omukazi talina kuzaala bbali so nga bw'owulidde olwo judginga accordingly but today we are going to stop there we are going to start from there kuliko ku side y'omukyala ye ate ye amazima ge galiwa I love you so much we meet at the after tomorrow.